abantu obayambye naye ekyokuddamu kyo tekiri mu bantu. Era bw'oba oyamba omuntu yenna, yamba ng'okolera Katonda. Abaana b'abantu beerabira, Katonda yekka y'atasobola kwerabira. N'olwekyo tonyiigira muntu yenna. Abakwogeredde ebigambo tobanyiigira. Abakusasudde obubi, abo bonna bajjeeko amaaso go olwaleero. Olwaleero njagala ojje buli muntu yenna ku mutima gwo, ojjukire ekintu kimu, tya omuntu yenna buli lw'omukolo obulungi ye n'akusasula bubi. Katonda tasobola kwerabira kuddiza mpeera, ate era tasobola kwerabira kukusasulira muntu oyo akukoze obubi. Bassebo ne bannyabo Katonda bamuyita liiso ddene, ategeera buli ebigenda maaso. N'abalabe baffe bonna abaabalaba, abatusasudde obubi abaabalaba, ebimu babikusasudde nga tosobola na bitegeera, naye Katonda ategeera buli kintu kyonna. Kati olwaleero ensonga zo njagala oziveemu, oziteere Katonda omuyinza wa buli kintu kyonna.